omuntu okwebereka embizi ngagisonsisemu gonja kino kyo kankigambe omuntu ngasonsise gonja we mu mbizi ekyo yadde yaddeko okusinga omusajja okuba ne musajja munne omuntu okusonsika gonja we mu mbizi yadde yaddeko okusinga omusajja okwagala musajja munne omukazi okwagala mukazi munne kati nkulaga obiwa kino ekintu omusajja okwebereka empunu n'ogisonsika mugonja empizi n'ogikwata neraja nanga ogikutte ogyebagala wadde nakyo kibibi ne yadde yaddeko okusinga omusajja okwagala musajja munne si bintu bya buntu byansolo ate era sibya n'embizi nno olaba embizi ensajja eripira nsajja ginaayo n'embizi ebasinga okutegeera justinga bwe gambye nti bajjanga eri oggira nga bakola amaloboozi bapita mayozi netukuze tumuwulira okay nkwaniriza gwe omulungi akyali ku MLS Media Uganda ene palamenti yaffe olwaleero ndi ne Sheikh Kasim nga twagala atulambulire oluvannyuma lwokola ku bifaananyi bya Kamiliyoni ng'anywegera Wizo n'alabaka vidiyo ka Kamiliyoni ng'azina ne Palaso beekutte squeeze kyamuyisizza kitya ng'omukulembeze mu ddiini y'obuyisiraamu wadde bano nga si basiraamu naye bannayuganda ate nga naye munnayuganda Sheikh atukwaniriza ensonga ya Kamiliyoni ne baganda be etambula nyo togamba ne baganda be ne muganda we kuba si bonna kubanga bonna obo batemeredde and kuliko Wizo gwe yanywegedde ate kuliko Palaso gwe yazinya naye mu ka video wallahi ekisookera ddala alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibil mustafa sallallahu alaihi wasallam ekisooka mu mbeera eyo fe obusiraamu nga bwe gambye nga bwe tugamba eddiini eno ewaffe mu ddiini busiraamu nabbi sallama yagamba ntashabbaha biqaumin fahuwa minhu omuntu kasita weefaananyiriza ekibinja aba wa mukyo nakuwadde ekyokulabirako kyangu wano mu buganda ekyaffe kimanyikiddwa ezimu ku mbeera y'obuntu yo fellow wife nga mukyala wo tumunywegera mu bantu kubanga bantu batono amanyi buno oyo mukazi wo kati mumbere na abavubuka bano bakwa okitegedde kati bwe kibanga ku mukyala oba kigana kati ate onywegera otya musajja munno agambe lavu yabadde mu bbanga nnyo alavu eba wakati wa musajja na even naye nga kubasabira Allah jalla jabalungami wakati omuntu watukira ku extent kwega kubasabira n'okubeera nga bekikwatako babatuukire bababuulirire obaka buno obuzaayo eri bazadde baabwe kubaga kyayita begins at home nedda eky'omuzadde asobola okuba nga ye yakola dda ogugwe kubanga famire emanyikiddwa nti taata ne maama bantu ba kitiibwa famire ya kitiibwa ne kwegamba kino bakimanye nti ekyo tekyawoomye ewaba omukka tewabula muliro ewaba omukka tewabula muliro ewaba omukka tewabula muliro ewaba omukka tewaba muliro ekirala nti bano ku saidi eri endala balina abantu bangi kubanga ffe tukuze tuliraba Kamiliyoni okitegedde era nga tetulowoozangako bintu bifaanana bwe bityo byonna gyetubedde mu masomero ng'era nga bwe gambye nti nno ffe twalinga mu kisulo ng'abaana ekiro ebanga amawadis abaana babinyumirwanga ennyo tebeebakanga Kamiliyoni bobiwanyi bebekulu kyokka tebalina ababagoberera bangi kati tugamba abantu nti wadde ebyo Kamiliyoni yabikoze naye si bituufu kubanga mulimu abaana abasiraamu abanyumirwa ebyennyimba wadde si ebyeddiini naye tusobola kubanga basiraamu kubanga okuyimba tekijja muntu mu busiraamu ne tubagamba wadde artisti wamwe yabikoze naye ebyo si bituufu tukola community ebyo si biki si bituufu wadde omuntu anaateekawo ne kugamba beetaaga kusabira nakusabira ggwanga lyaffe nakuma standi yaffe butagivaako nti ffe tetusobola kukyusa katonda kyeyatukolera kubanga katonda bwamala okutonda Adamu jjajjaffe n'amuggyamu Hawa okutulaga nti omusajja olina kubeera namuki namukazi kati gwokkere nkya notuga nti n'omusajja abeere namusajja munne aa obanga akwata katonda ensobi mu bayibuli mulimu ekigamba mu Quran mulimu ekyogera ku kyonna nti omusajja abaluganda basobola okwenyogera ku tekiriiyo tebiriiyo ate nga kiri luddawa tekirinawe kirabikako tekiriiyo
kati kankubule dine no jiraba etanyo kuatagana ebintu ebijambongo bw'abantu bulola banga abantu ekintu besise ebintu sitani ebileta nze nagambi abadiba abasiyazi tusaba Allah abalungamye abalungamye kibakola benyinyi nti bakimanyi kiringa kitambo nze nagamba lomusiyazi yajja nangaba neseka wala yogede kubi nina musilamu nagamba ninange ekintu kinyambala bwambazi kubanga omuntu ategeera dala dala tayinza kukola ekintu kifaanana bwe kityo ekirala bagenda ne bagamba nti human rights these are our rights, freedom. Haji Miti, musomi wa dua. Gowe nali mumbere yoku kaba, olimumbere ya naku. Onyigirizibwa, tau mulanga tonatuka. Haji Miti, avuda yoku somere dua. Ononyeze mirimujikubuze, ononyeze ufumbo buganye. Wenyi yobulamu, yoko late bitambula. Ononyeze vize kubuze. Gende wa Haji Miti, akusomere dua, bulichimu chitambule. Throne Music Group of Company. Gabana bako lakumi college enja ulo. Waina birthday party, oina mbaga, baga wabutebe, sound system. Bano baina ne studio, recording a music, kumuyimbi atandika, na abaliko. Bakubile kunamba yesimu, jola ba wansawo. Abasiyazi, benyini basingo kuvaluatinga human rights. Luwachi, baba kubanga batata wa wakade bali bali basiyazi, boba andize. Bali bandoe. Kati andanizi, musikaringa muli strongo, Allah jatula bilida. Kamilio ni yetonde. Okwetu nda sinso nganga atita chusiza, okwetu nda siche chikuru. Achuse. Aino kuchii. Kati anetu ndatianga naluli. Obula. A reforming. Kwigamba. Agire. Alabe mbune. Chia koze techiri yo. Chiba koze nebwane woleza. Tebiri yebio. Respecting. Bakadebawe. Bakadebawe. Bantu babufu. Nani zibwa. Nebwa koze tebiri yo. Biba koze tebiri yo. Bagende mawanga. Jibani lezebio. Amba gambo bano nya papula. Walowe nalabanga bekutte squeeze. Ngabazi. Ngomwa mutadde mbwati okuguru. Edda bimwe kwatanga masomero kubudanke. Ni wa wasoma. Seka tatudda yeyo. Kale. Sagala ne yambule koti. Kakati. Walowe nalaba ngabegize. Walowe nalabye ngabeki singa. Bonnabe olaba bonnaba aluganda. Mbambanyi. Nyeza nukugamba tata wawe ne mama wawe ne gambo mwano mkuru wa dako na dako na dako. Kovula wa Allah ya tuwe chengila chobu siramu. Teri chengila mwusimu na chisingabu siramu. Usiramu buku teka teka. To be a better person. Era just TV itide vili negative. Biba anga gwe nisi usiramu wewe kugamba. Katugambe no yugira. Biba anga gwe guwa babi koze. No yugira ni wababi gambe viti ya vitali virunji. Ni obu siramu buku. Chovula wa nzibwe tuba mumbera. Nenjogere ekintu nga kibadde kya dini omunava yo na nnumba atenze siza muliro nsiri kambi vako kubanga amba kaladi ngamba kubanga lwaki abantu bali yakitinga differently buli muntu ayina mukwano gwe oyinza okuvuma seka kasimu abaye ne bakuba kitufu bapita mayuzi bakolanga amaloboozi pita mayuzi simanje yadda nga fitu kyali bana bato kubayita ngabakola maloboozi wansi mu kitinda fitwa samba ngompira yuna yuna bayita abayaye bonna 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 mikwano gye bwe tukuze tusamba mpira okitegede kyegamba kubanze ndi mwana wa rubeyu wangamba baba ba kamilioni bajjanga oyo AK 47 omugenzi yatula senior 6 bwemba seera bidde biri munana ku kisubi hayi ifa mbaseera bidde nzinga ni university first year. Ngoli kuchi? University first year. Wani nola bili musavu. Bajja angiri ekitinda. Olaba otuka okubayita olusa egzeri ekitinda. Jiba kuliranga amaloboozi eyo mbibira. Era olwo ebintu ebibaawo wano eno nenga abannaaye. Singa biggwa. Anti abayeyi baggamba ne bagaseeka. Ono ata akumanyiira. Nze abayeyi bennaggwa bamanyi. Gwabangamba. Ekisooka nze nali bbola. Ngoli musambi wakapiri? Ii, sali musambi. Nali muzanyi. Okay. Anti byawukana. Nawe osobola okugusamba. Ogusamba omutuzo. Niyo omuzanyi kiba kitone kye nze n'omupiira tuli balongo omupiira ye kato nze waswa salamu aleikum aleikum salamu bino byogera mu kamera lwaki kubanga I have my hobbies they can witness bino bitu si byakwekweka basobola okugamba kasimu awo olimba sinyumya mbozi nze sinyumya mbozi gwe mwebula bange bibiri vva kuba n'abantu abanyumya mbozi ne bagira neyeyita byatali ita byatali bikoze bitanayogera ibintu ngola biradanoga ntino yalimba olukuba ina byagala kuyisawo yes. Nze byenjogera wano sina byagala kuyisawo kuba sina kyenjagala sige na kera nja kusawo
Njogera bwo. Mwanya baisawe byabwe. Nabo. Bangi nawo omuntu ayogera byayogera no mubuza. Oyeto obujulizi ndo kyogedde kuseka kitufu nga tabulina. Ayagala kusinga businzi. Nenze byinjogera facts. Bwakubaziruma abantu. Era nyo kabwino. Kugamba nzirwa kuba ntine bintu biruma abantu. Ata abaana abayina bakadde babwe wetu tiyo. Bamamizi boy. Kubanga mchejo. Tulikulira mchejo. Nze waffe nze mulenzi nzeka. Wangamba familia yo ni mmanya nti Kampala yonna mwagizi. Ah nze mulenzi nzeka. Kakati nze ne bwengira wano. Ngira bwenti nziruse kubayita. Nini wukusula nze mbanja gale emiyembe sigura nefene kubayita tukyalina yike ziwe rasatu. Kati ebyo byolaba ebifaananyi. Togere kubisiyaga. Kati obone bwabasiyaze. Olaba busilamu tokirizibwa wano mu Buganda waffe kivu kunyogera mukazi wo your wife mu bantu kantandike kukiri she's your wife kubanga mukyala ukirizibwa munyogera sibe kiri yes ne mu public kivu anti abantu bamekawa manyimbu no mukazi wo bintu byanso njukira muguni mulimu abana kuchitegera bintu byabono ni fotende ka abana bagamba enafe tujagezaako Wachitegera katoruwe bintu nga bya kisenge muso bala kati okuddawo mugundi nga muliko stage ne mweyambule ngoye ne mukazi wo ne mwedige kana bina biwe kitube kiri kati bakibanga mukazi wo awamu ne chongo mtu achikoze amukazi we abantu kati bakira bangwa kadali kiri kira musajja munno kati bikola bya basiyaz ebyo birds of the same feathers flock together abantu abe chikule ekimu Chovola feno mudintu ina hadithi gamba mbusira manta shabaha bi kawmi nifahuwa minu. Omuki ene yefana nyiriza abantu wabawa amubo. Kasitabu yefana nyiriza abantu wabawa amubo. Wali tukubeo sementi katuli. Tupateke mwaka hii. Tukakubeo sementi. Hane da tukubeo waka tuli. Akatuli kali. Elivi. Vitu jikubeo chituli tujisementi inge. Tufune tumuteka ekituli wanafukira bino bintu byakwigira bibikola bya sitani era nabo that's why bobe nyini tibali bulungi tosobola kumama nti nno omuntu olaba pupulaniz empeka abakyala ze bamira zibakosa olokuba tebagala bafune mbute kyoto kimanyigendo buziba doctors n'abakyala babuzi gwe kiri kiti omukazi okwekuba empiso akyusezi mu hormones ayinza ofune mirembe Sistemu zino katunda yazikola da. Bwabe funa buno bakabitwa gala bakyuse bukerenja bakolenga bantu bakyafa. Bubaga manti no smell human rights. Bakimanye ntindo da Uganda niz tibagala ebyo. Nabo batuweddembe lya fe. Looks like Uganda niz they have welcome beats. Ah abati ate. Bali wabameka. It's now trending everywhere. Ah anti chegambie. It's not trending. Sije kitufu. Chituwale TV za Uganda betwali mukulonda nga zonna ziragambo no ziragalaleza Museveni nga wezi za kabi ne abasinga kubanga ku TV zina kulaga president botalage bintu ya president bakusibye owedde kati ekita ku migundi si kitufu sebo ekita gwe byogamba ntino sima ki trending si kitufu they invest in a lot of money okubalowozesa nti ekintu kikoze eki Chitabuse. Baba kubanga bali banji. Bandi badde buli wamu bavayo ne baganda fe tuna rights za fe. Niti basobola because they are few. Pozi bagala baya iba bakube. Kamilion yakoze musango ki wizo muganda we. Wizo kamilion palaso. Bonabaluga. Musango lili dawasi. Lwaki tokisinga muganda wo mulenzi? Sakubuza se. Ati nange nkubuziza. Nange nkubuziza. Bali beraze mu kwano. Baluganda. Agenda kisinge tata we mayanja agenda anywe bwe love love tibajira gabwe batyo please waliwe kigambo kyozungu ekigamba bromance baromance ngani brotherhood that brotherhood love waliwe iwani ani ogambi agenda kolate asobola tata wabwe roro modo oyina kulabira kukitawo Bali balabye kutata wabwe nga ine chikola chakule chifana bwe kityo. Musajja is a gentleman. Maybe it was out of excitement. Ah.
neba excitement waliwe ebintu bi wadde olwokwe wale ebizibu tubireka. Let me give you an example. Singa omuntu katinze sister wange nentambule nenga mukute ku mukono mu kibuga wadayamba demi haba seka situdo munyama kati obusina mbuga matutambule naye bodyo ani dukirize okutambula naye na dise kubanga gwaki manyi she's your sister naye abala tebakimanyika tewete kamumbera yakulolereza. Era feno mu dini ewaffe bwoko anti nkwanga bega wefananyiza ekibinja oba wamuki kwaki mubikola anti kyegambye nti nno kwegamba bano tubagamba nti ba respecting bakadde baabwe kubanga famire yaabwe abakadde bantu babuvunaanyizibwa bakadde baabwe bantu bamayanja okitegedde wadde mulina ebyammwe ne ki kye mulaga eri abaana wanji ebyabwe bitya simanyi saagala mbalowooleze kuba siba mudi naye nga bwe gambye nti ffe mu ddiini ekyo tukikuba yaffe ey'obusiraamu tukikuba bino tebiriiko ki ebyo byemukola si bya buntu ne kalikya yaffe wano tebikola abawarabu abasiraamu balina enkola bepeekinga ku matama abasajja n'abasajja era kya mu ddiini just etama n'olikonako etama n'olikonako ki naye wano olw'okuba abantu ba wano tebakimanyi tukireka tosobola kikola gwe kati singa olaba seeka ng'akonesa etama no bano bali babisiyaga mukireke tulina embeera zaffe ez'omu simanyi kyetaagano gwe walabye ki nenga bano bonga bo tubave bye bakola ebyo si gino kigye bawa eidanga eri yanga generation kubanga already bayina following olaba abaana bagenda nabo okutandika ebyo abaana abato nga bwolaba osanga omuntu agira Messi Cristiano Ronaldo nga nandawiya eriko Cristiano kati abaana bangi n'abatali basiraamu n'abakina abasiraamu mwe bali wadde kiki nga bo kuva dda bawagira kamiliyoni era ffe twalinga ku masomero ng'abaana kamiliyoni Bobi Wine bebekulu era ng'ezo pamwadi zo ezaalingayo ng'abaana ekiro basulanga tebebase mu ddoomu bali ku leediyo ku buleediyo abaana bakusanga buleediyo kuwulira ani atutte okitegeera kati bwe mukola ebintu ebifaanana bwe biti kitegeeza musindika sigino kubanga omwana ye bw'ayagala omuntu amukopako byonna mutta society gutya ogwo mulembe bakola by'abazungu awasembwa nagambye tetugenda genda buli ky'abazungu tetugenda kikola ate mmwe abaddugavu mwesiba nnyo ku bazungu abazungu tubatwalako ebirungi ebitakosa ddiini yaffe ntubalekera ebikyamu ate abaddugavu munneewunyisa mwandibadde mulondoobamu nnyo kubanga ate abazungu tebabaagala mu firimu zaabwe abaddugavu zisitaani ekirala gwe bonaogamba muno buli ekize western kalikya tulina okukitwala olwo ebintu byebakola nga nabo sibbo tolowooza muno abazungu bonna bonna bali ebisiyaga a lot of abazungu bangi nga tebabyagala just kino ekintu olw'okuba Illuminati bali baagala bateeketeeke nedda kino. Let me give you an example. Kati ng'essaawa engeri gye tubalamu essaawa. Essaawa omuntu agenda n'agamba ziri mwenda naye nga kali mu ssatu. Kati bakyusa obwongo bw'abantu psychologically. Ne ssatu ne mwenda olaba bikwatagana. Neseka ke nkubuuze. Obuzibu buvaawo kuba nti abaana ab'obulenzi badda mu bisiyaga abaana ne badda mu kwekozesa. Kiva ku famire. Si famire. Oba. Bino ebisiyaga tebyakatandika kati. Era bwe byatandika ku mulembe gwa Luutu ogwo omulembe gwonna Katonda yagusaanyawo n'ajjawo kubanga bantu babi ekyo ekikolwa ffe olwedde Katonda yatulaga bw'amala okutonda jjajja Fadamu ffenna twava mu Adamu
namujja mu hawa nyaffe nakulaga nti n'omuntu obo yagala okumala ekyetaago ina kufuna mukazi kitegeeza buli wogamba nti nno omusajja afune musajja munne obanga akutte Katonda ensobi nzitategeera kyovola ba obo kafuwadde kaba kamanyiro oli Katonda gw'omanyira kati ebyo kyetaaga n'obibuuza ab'eddiini zaabwe ne simanyi iyo ddiini njagala interview mugende mugikole ku kitaawe mubuuze Haji Miti, musomi wa dua. Gwe wenna ali mu mbeera ey'okukaaba, oli mu mbeera ya nnaku, onyigirizibwa, towummulanga tonnatuuka. Haji Miti, avuddeyo okusomera dua, onoonyeza emirimu gikubuze, onoonyeza obufumbo obuganye, weenyiye obulamu, by'okola tebitambula, onoonyeza visa ekubuze, gende wa Haji Miti, akusomere dua, buli kimu kitambule. Throne Music Group of Company, nga bano bakola ku mikolo egy'enjawulo. Waina birthday party oina mbaga baga bobutebe sound system bano baina ne studio recording a music kumuyimbi atandika na baliko bakubire ku namba ye simu jola bawansawo kubanga ebya abantu bajja bikiriza eno generation teri generation yeno mpozi zate tusaba mpozi abana abalijja nino generation kababi baniga tebasobola kukiriza bisiya gabagenda kufana omuntu gulabanga abantu abasibe enviri abaniga abali amayirungi nibategeera ebyo tebajja bikiriza era bajja banyola ensingo abaniga abaniga bannaddiini balina eddiini mu mutima balina ssente ababeera kakoola abasiyazi bangi nabo nga abani abanyina ssente abasiyazi ziriwa bali isaani balina ssente baba zijjawo bali isaani ziriwa bevuga bebaina batugobe mu ggwanga nno kale oyo alina ssente batugobe mu nsi yaffe kale Nebasa mza apartment. Ziri wa chani ya gamba. Kasera busera ni yalla agenda banyiga. Nefe chetu saba. Tetu wakala laba zikiri. Wabula chetu saba barungame. Kubange vana fila kumbere yomuliro. Ateta tebaina mirembe. Kankula kukumanya tebaina mirembe ulira. Abebi tibwa. Society tuluanile wamu. Abantu bano tubabuli lirate nga tu. Tubabuli lirate nga tubasi. Tubabuli lirate nga tubasabira. Allah barungame. Abasasire. Kitegereke kubana bo bayingira mu kintu kye batamanyi ekyokya naye okwebaza kuno nga bwe nabagamba nti nno olw'okuba twagala abantu batutuume kuba nsiri mu nnabyabufuzi bonna bana abantu ngenda bebaza twebaza bannaddiini bonna abavuddeyo kubanga ate ffe abasiraamu tuli bakambwe ennyo ku ebyo ne twebaza Gen. Yoweri Kaguta Museveni okuvaayo n'astanding anaga bannaaye awamu nekyo nga basajja bamwa ssente nyingi ekyokubiri ne twebaza ne Robert Kyagulanyi Ssentamu honorable lwaki tumwebaza buli ombuza ga bannayinze sina mukyala wange asigale ku ki lwaki saagadde kwebaza President Museveni yekka nti nga bw'omanyi abali ku social media abayaaye bangi ate entegeera yaabwe naawe ogimanyi kati wadde entegeera togimanyi anti gwe mulembe bayinza okuseeka tabanga yali dda ate nze ndi ku birala kati kyovala nno naye omukulu nomuleetawo nemmweba ne bagamba fada naye amukonyeemu fada amukonyeemu principa amukonyeemu ekitegeera kyegambye oyina wootuuka nowebaza obulungi ate walala noosukkawo aliwowe ensusi abaana bagamba nti oyinza okubanga naawe olimu wano akakofiira akofiira sikamanyi kekati akofiira kekati fada nzandi nze ndi wakitambaala kyegambye nti nno president kati bino ebintu si bya President Museveni ne just okustandinga naffe buli munnayuganda yenna buli muntu w'oli it's your responsibility nga bw'olaba bwe tuvumirira ebikolwa by'obutemu being a gay is worse than even being a terrorist obannaki anti kati nammwe muleese obuzibu gwe olina omukazi buteevu olina omukazi alina bangi nti ab'ebitiibwa abavubuka nammwe abatannawasa mulikirawo okuzanyira ku baana kugamba tubawasewasa abaana ab'obuwala si bangi nammwe naffe tuli bangi seka masembe agambye nti newamwe bamumanyi seka omulabo oyo buli kimu akimanyi kati aya kunsetinga even nti ab'ebitiibwa ekisooka tusabanaye tusabirigane tusaba Allah jalla jalaluhu kubanga kino ekintu okuvaayo
chali chavadi chikandi kukusense na ne I appreciate kwe gamba to appreciating we thank the Ugandanese kubanga ebikolwa ebyo mbala yira Allah buli yira mune tayogera ko tebere ya senga muse ayayise take ayita ko wano kubuzimbe wa senga boga mbina bitumira banki byo muzanyo ne mukuogera ko mwe muri okubera nga tugenda kusasirwa senga tsunami ayita mu nsinga Indonesia ayita ko wano roza msi aziyali badda akolebwa ati singa aba akwatiddwa singa teka libali chikiriza semu busiramu ensi webefu omusiyazi olokuwa tine nsite fugisa busiramu sharia tulekecha president kya gambi bamanyi ne tubakora abana mwe namwe nabasiramu ababiri mu nabatale mubivemu tibina mukalunji wallahi buno bulamu butunu inchuli muttaka balaki dube bali muttaka bubumali bali muttaka inchuli muttaka tonda wagenda kubuza kana kana lwachi wayingira mwebyo timuina mirembe kubivamu washegere chegamba nenga fe mudini obusira mbuga mani wajatumuhu ya amalu amala qaumi lutin bwasangibwa faqtul fa'ila wal maf'ula bihi asiya gatti bane gobasiyaga bafe ya teba bocha bocha ne si government no gena omutte ya anti ombuzo obusira mbuga mbuga kutyanze gambe obusira mbuga yobugamba seka muda chikanga bidi basira muke kamilio na kula chikanga kena kubiri ni hapa hata asobola anti bange ya malanga achali mulamu ne whisky anakava kamilio ni whisky atebidala na basira mbanja abanyo omwenge wadde kukirizibwa ebe sibi ebisoko mtu wa asira mukati soka mujja ku mwenge waliwe ebisoka musikiriza obaka buno ekisoka tugena mu omora yes nina package za mirundi eji ebiri enaku 15 ezisemba yo dole 12.5 eyo umula ya ilinge yo bwerere nda kune futali kwe ebiri kamwe package ya naku 10 dola 12 zoka tugene tusabe kudua echo ise ko liruda wanze office nze olaba nze era ne mu desemba echo ku ekirala nze eh kanonja ojakate mamo kampe abantu kampe office kitegerekese nze office era nzaba twa mugenda nange twagala tugende tusabe ku Allah jalla jaba abantu bayine bizibu bingi buli swale mujo salire makke mitwalo 10 ezitoya mitwalo 10 kukaba eh buli duwe jo sabira ye yanukulwa cho saba Allah chakuwa mitwalo 10 ejeswala equivalent tizimanyi na jacente obaka buno bugenda mu mbeera z'abayimbi bonna nsoka kola basiramu abayimbi ba comedian bani temuduka university za mwe mizikiti muli baniga muli ne nviri ebirala byonna bisoke binafune yo muzikiti sola is kale bukere nkyofe ngofudde bagaye musajja abadde mudongo ne abadde kaleka sola abayimbi mwenna ba comedians abantu bebivulu abaki sagala mwekwase nti oba mbeera kibogera kumviriza mwaa mu muziki teya ina buyinza obwo nammwe abaana abobwala bambala mini abamayiminga bazaina hatta okutuusa n'abeetunda ebirala nga bikyanafuye eswala yo eswala esooka ebeerewo wadde biri bikyagaanye era tekigaana genda muzikiti mu mini teri ayinza kugobamu ebitwe bibuuza agendeyo bw'anaatuukayo bajjamu akantu yeebikeko amale okusaala afuluma abeere mu mini ye mbakowoola mwenna mwenna kubanga at the end of the day bino binolange eby'omuzannyo Lady Grace ali luddawa Firuta ali luddawa AK-47 ali luddawa Redi ali luddawa Ivan Semwanga ali luddawa Paulo Kafela ali luddawa Tade Bitama ali luddawa Harriet Tsach ali luddawa Lucky Dube ali luddawa Bobu Mala ali luddawa Mukimanya akaseera kagenda kutuuka oyinza okusika ekifaananyi nga mu luggya lwammwe bataddewo ekyoto oli mabega wa kateni waliwo ekyoto abantu batudde ku foomu kuliko esepiki y'obuugi
anti kisikengo chali mwana mkubanga buli mtu kifana yagena kisinga ali loza kubula mugo nti there is life after death echo kirizo bagana byonna byonna mubikole necho mukimanye Paulo kaferuji yalagala basudde bafire lutaya fenali okubo nyo bwegula mu siku fane ligwa siku fane ligwa ba Paulo kaferu bali bachayagala ku njo ingo bulamba lake dube ba MJ ba Tupac mukimanye kinde bimuri musimu abakasoka muri mivumba kabuli buli kika kya muntu mwekiri abayayi bu icha buli kategori ya muntu yeri kati ilan kino tukibagamba nti byonna binafuwe na Yesu ala nkola bayimbi abasilamu katuge na mukusiba manyo kwe kwasa ne mutasiba tiwe kwasa ubirika lengo limu nafumu kino nenge swala weri saballa jalla ja tusasire ateke mirembe mugwanga lya fe ateke mina mu Allah jalla ja basasire ababarak barakallahu lakum wa jazakumullahu khairan jaza subhanakallahumma bihamdika shalla la ilaha illa anta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam wa rahmatullah.